Okay. Wano wetubaagala wennyini, tube bumu. Mwoyo gwa Buganda avuddeyo n'akola ka poster ako. Bu mu bitundu gye bava balinayo abantu baabwe abeetaaga okubakiikirira. Lwaki beesiba ku nsi Buganda yaffe? Ehe. Naye njagala okubuuza ekibuuzo kino wammanga. Essaawa za kati, lwaki ebibuuzo ebifaananako ebiti mubibuuza ku NUP? Njagala okubuuza Alex Waiswa Mufumbiro ne David Lewis Rubongoya, be bagwira bokka abasoose okwegwanyiza ebifo mu Kampala wano mu Buganda? Katubesigire mu Kampala wano. Kampala tujja tunulira Nakawa, tutunulire Kawempe, tutunulire Lubaga, tutunulire Makindye, tutunulire neki ba Nakawa, Makindye, Lubaga, Kampala Central, Kakati Alex Waiswa Mufumbiro ne David Lewis Rubongoya be basoose, be bagwira abasoose okweganyiza ebifo bino mu Kampala wano? Emabegako tewali bagwira begwanyiza bifo bino era Bannayuganda ne babalonda? Katutandikire Nakawa. Fred Ruhindi muganda, teyesimbawo Enakawa? Wawulikikayo ku maloboozi agafaananako bwe gati nga gava ku bantu abamu mmwe abeekwese mu Buganda wano, abalaga nti muli Baganda nnyo era mulumirira Obuganda, eh? Fred Ruhindi, amaloboozi nga tetwagala bako olwaleero agavuddeyo ku David Lewis Rubongoya ne Alex Waiswa Mufumbiro. Michael Kabaziguluka owa FDC, era eyali omubaka wa Nakawa, Bannayuganda bamulonda, tebamulonda? Amaloboozi ge gamu nga sitwagawulirako nga gafubutukayo, gavaayo ku nsonga eyo y'emu. Michael Kabaziguluka muki? Muganda, hmm? Tugende wano mu Kampala Central. Captain Francis Babo, amaloboozi gano abantu mmwe abeefuula Abaganda ennyo nga sitwabawulirako nga muvaayo ku maloboozi, amaloboozi agafaananako nga gavaayo nga bagasindika eri Captain Francis Babu? Captain Francis Babu teyalondebwa mu Kampala Central wano? Kati awo tuveewo, katuddeko Erubaga. Singe Katongole, Nga sitwawulira ku maloboozi ago ge gamu ku Singe Katongole, Bwe mulowooza Bannayuganda bonna basiru, lwaki olwaleero mukikoze ku mulembe gwa NUP? Lwaki olwaleero mufunvubidde ku NUP olw'okuba Alex Waiswa Mufumbiro ayagala kujja Nakawa East, nti ate Secretary General David Lewis Rubongoya ayagala kujja mu Kampala Central? Temugenda tegeerera bantu. Ssaabasajja Kabaka yavaayo n'akyogera lunye nti ffe wano mu Buganda tulina ekiyitibwa omwoyo gwa Buganda ogutafa. Ffe twaniriza buli omu, situgenda kuzannya byabufuzi byakuyawulayawulamu bya nkola ya Museveni. Aa, olwaleero be tutwala ng'Abaganda nti Baganda ddala mu bukulembeze be basinze otuyiwayo, be basinze okutuula ku mmeeza ne nakyemalira wa kuno, Babeti Kamya, nfuna bulungi nnyo, Bamasiyasi Mpuuga, Babedi Bwanika, eh? Eh, onfuna bulungi, banakina bamukaaku, banakina bamabikke, eh? Eh? Olwaleero Abaganda betulina wano, abakulembeze betwadde nabo wano mu Buganda, tuula wansi obatunuulire, be basinze okuteeka ono okugulu neeno neeno neeri. Kyokka ate betuta abatali Baganda naye nga bali mu bukulembeze wano wano mu Buganda, wano mu Kampala, babadde truthful. Mwe Bannayuganda beetaaga baweereza. Simugenda kutuwa faaji olw'okuba nti Baganda bali wano mu Buganda, bajje mu bifo ebiri mu Buganda wano. Olw'okuba Baganda nga bagenda kukola faaji, bagenda kwongera kutufutyanka bwe batula ku mmeeza ne nakyemalira wakuno. Never. Buli kifo tugenda kiteekamu omuntu alina obusobozi, oba Munankole oba Musoga. Ffe twagala Kampala, Wakiso, Mukono, binu yettabiro we tulifunamu abantu abali solid, abasobola okutambula nekituliko, tugenda kubalonda. Ekyo nkibabuulira. Situkowa kasasiro wammwe, gasiyawo mmwe, tumukooye. Eh, olwaleero wano Abaganda bali mu kubagoba ku mataka. Ababagoba ku mataka si Baganda. Temuvaayo kukangula ku maloboozi. Kampani olwaleero eziri mu kutunda empewo ez'amataka zirangira ku mativi gammwe n'amaleediyo ageyita aga Buganda. Temuvaayo wano kuyamba Baganda nga bababbako amataka. Olwaleero bamuhoozi babbalamu basitula ebisawo n'ebisawo bya ssente ne babiyingizaawo mu lubiri emmengo. Temukompuleyininga nako, wabula wabba baleetedde ssente, eh, bazze okwegula mubaaniriza. Olwaleero muli muli ku Bannayuganda abaagala okukyusa gavumenti eno, mubagamba mumuddeeyo gye muva. Si mmwe musalirawo abantu, muleke bajje besimbewo babakuba akalulu. Muba mulamu kibayisizza bubi, mulina ebibiina ebisinde mwe mufubutuka, nammwe muteekewo ababaka. David Lewis Rubongo yawaddembe okwesimbawo mu Kampala Central, Alex Waiswa Mufumbiro waddembe okwesimbawo e Nakawa East. Muleke abalonzi basalewo, period.